abagole. Yeah. Musibye mutya happy Valentine. Thank you. Eh, you are the super guys. Mamito and Papito. Mm-hmm. Love with everyone. Mbalenge duwali munagate mwetengana. Tetsobola munange, tetsobola. Nagachi tuwa tutengana. Tuli walongo. Muli walongo. Nini nini. Valentine eba isi zeti ya. Bulu unji nyo na yenga atefe wa February na kwebeda Valentine. Nja ulocheri ku Valentine eno newe de the previous one. Nja uledi wanti luli ku Valentine eri. Twali nga tuli girlfriend and boyfriend ate ku luno tubadde wife and tuli wife and husband naye nga my baby yali yangamba I'll marry you. Okay. Yeah, buli kaseera nga ngamba you're my wife, I'll marry you. Mumaze bbanga ki mu kotisha erimala erimala nte yanyononera nnyo budde naye ate nange era saamulumya nnyo naye nga olumya nnyo. Bani abaluma mkwano. Olumya nnyo abantu bali yo bagamba nti kati bantu kikubanga nze mu nsi yange mmanyi nze ne Papito like bani kati kumwe nani yawadde munne ekyo Papito ye yampadde anti era Papito ye yawadde mukyala we mbadde mmanyi naabwe yaba y'abantu babiri ono aleeta nono n'aleeta gwe waleese ekyo nze mukwano gwa mwira buli lunaku yalese mukwano ate nga mungi kati we mwagendanga ku deti Papito yakusibuzanga mmeka kuba walogo baawe emitwalo etaano n'agamba nedda tekisoboka bambi omukyala wa Papito tagulwa ssente yafuna omukyala wa value ate asibulwera ezimala asibulwa ezimala yes ebyo byalinga muti ate ebyo nedda bikolebwa abantu abatali nze ne Papito. How does it feel to be in love? Love is beautiful. Nadalanga, it's true love. I love my husband. He's very handsome. Anyimoku tunulira, aine mirembe mingi, mukozi nnyo, muntu wa dembe. Yes, nawe bansumbwa. Ngangamba baby easy, era ayagala nnyo Maddox. Saberanga baby take it easy. Yes, tanyiga takolachi. Ali awo yekwera mirimu gye ayagala nnyo Katonda. Mukwano gwange nnyo, abantu bange bamwagala nnyo. Tata wange amwagala nnyo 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 nnyo. Abalowooza nti olw'okuba nsirika, nina munnange abansobolera, ajja basobola. Ajja kulwanira entalo. No, mukwano gwaffe gwokka, love wins mukwano. Yeah. Kati bwovanga ku mukwano nga ne president yagamba kamba weyente 10. Walaba ne president atwagaliza commander in chief, you know, omuntu wakulembera eggwanga. Kati ate mukwano gwali eyo. Kati omuna Uganda nga tali mu love. Nga yadiba. Era nga bwebagamba. Bwebayine obudda ne boogera ku mukwano gwa Mamito ne Papito. Abantu abali happy era omukwano gwaffe bagwagala kubanga bagula baguli true. Batwagaliza, batwagala nnyo bambi. Kugamba muli okay ne boogera muli okay. Tetubalaba na balaba. Abantu bali beyogeza yo kaboogera na mizimu gyabwe. Tetumanyi. Tugamuulira emimwa gikola giti ne boogera tembiwulira. Waliwo otusanze obadolaba nga tulina kye tuwulira. Gikola giti. Obadde oyinza okuwoza nti na wano tuliwo ffekka. Gwe totulabye. Tugambye nga muli wali bana. Nga tuliwo ffekka buli muntu twamufiisizza dda. Katubasabire Allah basasire mufuna mukwano omutuufu ng'ogwaffe obudde bumala essaawa yonna Debito essaawa yonna amatusuubira essaawa yonna tusuubira baby shower kwegamba ate agenda kufaanana nnyo Papito afaanana nnyo Papito chona sechiri balongo sana Bebito oba Bebito moba bameka ye daddy ali so happy ali nze ka baby k mungu chona chana ali alhamdulillah fatuli happy mnaira kati tweyongedde yo nga wa mukera nga omuchi urubuto nga wa mukera bamwe wasa tone rujja ruvanyuma ruvanyuma anti fitwe yagala nnyo ate
tetweta ate tulibato ate Valentine. Mwa omera nnyo munne katere bivaamu byebyo lero Valentine musazeeko mwereteko out daddy kyayogera nze kye ŋŋenda nakyo daddy bw'ayogera buli kimu kisooka ne kipoozinga ekimala ebyapa pito mwebale kulumya balogo nabe bamanyi nanaye be bamanyi thank you Thank you. I'm not a little bit.